Omulamwa gw'oluna ku mukayisanyo. Anaye, simanyi banenga mpagidde omukazi ono. Okuva omukazi lwe yeesimbawo mmuwagira. Kale sibadde wakulonda, naye obuwagizi bwange bwonna mbadde mbuwoono. Nze simanyi ono omukazi lwaki mbadde, naye mbadde njagala. Omukazi, simanyi. Kale, katulinde ekiriddirira. Hello! Mukwano kiki? Osirikira nnyo eno! Simulina kumanya. Why? Wabula bannange simu. Neekwasaako. Kikyati, naye obulamu butuufu sijja kulima embeera zo zinemye okutegeera ennaku zino. Kasagwa ezzo ozitegeera. Nedda olima naye wakyuse nnyo, waliwo ebintu by'okola ebitajja. Weesunga osudde okuva eggulo kumakya, obudde buzibye n'enkeera. N'ebyo ebintu by'okuva nga mubanga mutuufu mami olaba. Ebintu by'okuva mubanga ne weenyiza iba bibi. Singa nange bwentu bwe mbikola era wali neetabiddwa. Bwemba neenyiziza. Fesi yo gye mba ntuze oba kamwako ke mataddeko supagulu. Nedda gwe kukiriza nti sibyagala, sibyagala, sibyagala. Genda gy'oyagala. Nedda. Lwaki naye mutuufu wabaawo embeera yonna yonna etabangu setombuulyako noŋŋamba nti oba mukwano waliwo embeera egizibu nga nange bwe bibeera bwe nkubulya n'okola oti netukisolovi nga ntwnaye gwokuva kati zinaku zigenda kuwera bbiri gwe naawe olaba bijja ndooza kankubiire onoofuna emirembe kati naawe nkolokati ondekawo dda mutuufu kati omuwidde nakumbulya ddala mutuufu ebyala biki ebyo njala kwesirikira nzika mbeerebwa omunina ekinnuma ku mutima gwayalabwe kimungi kwabiri ale mato nyinza biteebereza olabika oli ku byonono mukazi munnamwe gwe bawangudde olabika byoliko nze bintu byobinabikufaananyi wadduka ebirakeberaawo gwenawena noonakuwala ki ebikana byoliko kati babikwatirako wa bwaba teyayiseemu kati ate beyibanga byebyo atagenda kwawunya nnyo ntandika n'okubuusabuusa kugamba enkolayo ebintu byo muga katonda mugu kati nga osobola okubeera mu mbeera eyo olwekyo mbadde nsaba ompeyo wiikisi bbiri onnesonyi ng'okolanga nkolaki wiikisi bbiri nga nkolaki wiikisi bbiri nga ki ekigenda mu maaso alabaddanga daawereka ate kunzisanseko kwegamba netutudiye ensonga z'ebyobufuzi zidde okutusikisa obuguwa wano abazima ba katonda mugwe ekyo sijja kukikkiriza tebakulaba ne bakulimba sijja kukikkiriza Omulamwa gw'oluna ku mukayisanyo.